Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi ddembe, mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obukozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Kanoonya amanyikiddwa nga Archangel Gabdiero oba Gibriru mu Lunyanyimbe oba mu Luwarabu, nsaba tukole ekikkoowe ekya kibiina kye tutuddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru, oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda. Ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe omutonzi w'ensi yo ey'omunda. Zuula obwakatonda obwo bubeere bumu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Abaagalwa, njagala kubeera nga nnyongera okunnyonnyola ku nsonga ey'omukono ogwa ddyo kubanga waliwo abambuuza ku WhatsApp naye ku YouTube abamu temwasobola kubeera nga mufuna okuddibwamu kange. Abaagalwa, omukono ogwa ddyo gwe guba gutuddemu amayembe, gwe guba gutuddemu obwa taata n'obwa maama. Omukono ogwa ddyo gwe twandiise left, omukono ogwa right gwe gutuddemu ogwa ddyo gwe gutuddemu omwana oba abaana. Kitegeeza ki? Emisambwa gyo omwenda nga mwe muli Kitaffe Ttonda, Maama Nnamugereka, abo ababiri batudde mu bwetengeredde, then ne mubeeramu omulongo omukulu Ndawula ne maama, Bulamu ne maama, Lubanga ne maama, Kitinda ne maama, Musoke ne maama, Kiwanuka ne maama, Mukasa ne maama, bonna babeera batudde mu mukono ogw'obwana gwe ogwa ddyo oba ogwa right. Kati akuza omwana gw'omwenda ogwo gwenjogedde oguba gutudde mu jjembe ery'omukono gwo ogwa left. Kitegera? Ejjembe ly'ekika kyammwe ekkulu oba ejjembe ly'ekkulu lye likuza omwenda ogutudde nga gukozesa omwenda gwagwo, kubanga ejjembe naye yaliko omuntu era muzimu ogweyubula oguludde mu bbanga eddene nga guweeyubula ne gufuuka pulaneti ne gufuuka. Kyova nti no omuzimu we gufuuka pulaneti baguwanga kubanga aba afuuse ejjembe. Kitegera? Bali omwenda batondera munda yaffe, tebatondangako kintu mu bwetengeredde kubanga banene nnyo, so batondera mu ffe baana. Nkitegera? So omwenda ogwa ejjembe ekkulu ewammwe gwe gukuza omwenda ogw'emisange egitudde mu ndaayo. Nga newankubadde be bakama abo, naye ffenna tulina omwenda ogwo gwe gumu, naye aguyina. Kati ogugwe ogw'ejjembe eryo era nga gulina amannya ge gamu, gwe gukuza omwenda ogutudde Ewammwe oba mu bulamu bwo oba mu lubaale we wammwe. Mukitegera? So yensonga lwaki amayembe genyigira mu nkola yonna, kubanga ge gakuza Katonda. Kyova olaba nti nno baasooka ne bawanga 666, then ne geewaggula 333. Kiki kye kitegeeza? 666 kiva mu balangira omukaaga. Mukitegera? Kye tuyita atomic structure. Then abeewaggula 333 be bakatonda abasatu abeesalirawo kiki kye balina okubeera nga batambulirako. Awo kwewava enjawukana wakati w'emisange egya waggulu n'egya wansi, naye nga gibeera gye gimu. So waggulu ne wasigalawo 333, ne wansi 333, kubanga balina amannya ge gamu. Mukitegera? Amannya ge gamu, naye w'obatambuliza babeera banjawulo. Kyova tubagamba mukole ekyombo musobole okubeera nga mwaniriza amagezi amajja, mutereeze obukulenge bwammwe, chakra system zammwe. Amayembe agatudde mu kitangaala tegalagirwa, kubanga gatuddemu ensibuko y'obutonzi. Amayembe ag'ekizikiza, era nga ge gamu, go galagirwa. Y'omu abeera y'omu, naye akola ekyo gwe ky'obeera oyagala, kubanga ye yakuzibwa dda, akuza ggwe. Naye etteeka mu butonzi ligamba nti omutonzi ky'aba asazeewo ky'aba amukolera. So akukolera ekyo ky'oyagala. Omulagira nti genda otte, ng'agenda tta, naye buli kintu kyonna ky'akukolera ye ggwe asasulira. Yensonga lwaki tagendera bwereere. Oteekayo obuuma ne busobola okubeera nga bulaga nti ggwe ye gwasse, kubanga ggwe naye muli omu. Kiwanuka aludde mu ndaayo, Lubowa atudde mu ndaayo. So bw'obeera ng'omukozesezza mu ngeri ey'ekizikiza, era agenda kubeera nga buli byakola bigenda eri mutwe gwo, si ye, kubanga ggwe naye muli omu. Yakusiidinga, yakuteekamu ensigo ye okuviira ddala mu bwasooka. Yensonga lwaki mutambula mwenna. Kitegera? Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako baganda bange ku Ssengeno Natimba. Ndi Kanoonya. Abaagalwa, ndeeta obufundikwa obw'ekitangaala mu lugendo luno olw'amayimisibwa, musobole okubeera nga mufuna okwagala okujjudde omutima gwange n'ekitangaala ekirungi oba ekingi okuzaama. Abaagalwa, ebifundikwa bwange nga Kanoonya byetaagisibwa nnyo amazzi, kubanga nkola n'amazzi. Omubiri gwammwe gutuddemu amazzi 70 ku buli 100. Yensonga lwaki eri nze kyangu nnyo okusobola okubeera nga ndeeta embeera yonna ey'akasandali eri omibiri gyammwe, ne nsobola okubeera nga nkola ki, nteekawo embeera yonna ebaleetera okubeera nga musuukundibwa ne muggyayo kasasiro yenna gwe muzze mutambula naye mu bujjajja bwammwe. Mukitegeera, baagalwa? Kasasiro ono buli kiseera azze akwekebwa mu butaffaali bwammwe oba aterekebwa mu butaffaali bwammwe. Bino biviira ddala mu bwessedde bw'emyaka bwe muzze mutambuliramu. Mukitegera? N'ebyo byonna bye muzze muyitamu, era ng'amayengo agasinga ku gano, abaagala, gaafuuka ebbumba ne gateekawo enkonge eri okwebonga kwammwe. Mukitegera, abaagalwa? Obufundikwa bwange oba ekifundikwa kyange kye kireeta eri mmwe kireeta omuliro eri obutaffaali bwammwe. Obutaffaali bwammwe ne butandika okubeera nga bwefumba, era ne busobola okubeera nga buggyibwamu buli kintu kyonna ekitakyaweereza, buli kintu kyonna ekitaali kya mugaso, bonna biggyibwamu. Nga muyita mu biro bino, mulabe ekifundikwa kyange, oba we munaalaba ekifundikwa bwange, munywe amazzi mangi. Kitegera abaagalwa, kino kiba kitegeeza nti wabeerawo okuyuuguuma munda yammwe mu bwamusisi. Buli kintu kyonna kisoboka okubeera nga kireetebwa, kasasiro yenna asobole okubeera nga aleetebwa kungulu. Waateekebwa kungulu, mwetaagisibwa okubeera nga munywa nnyo amazzi, kasasiro ono asobole okubeera nga afuluma emibiri gyammwe. Y'ensonga lwaki we mutakikola mujja kufuna ebizibu bino wammanga. Mujja kufuna omutwe ogubaluma ennyo, mujja kufuna ssenyiga, mujja kufuna kamunguluze, ku lw'okuba nti amayengo mangi nnyo agabeera gaggiddwa olwo okuva eri obutaffaali bwammwe. Mukitegera nga gasengejeddwa ne gaggyibwa mu butaffaali bwammwe, nga bwetaagisa omuwaatwa oguggyamu kasasiro oyo. Abaagalwa, ensonga lwaki mwetaagisa nnyo okunywa nnyo amazzi, kino kyetaagisibwa nnyo baganda bange. Buli kintu kyonna mu butaffaali bwammwe kisobole okubeera nga kiggyibwamu obuzito, ne kasasiro yenna asobole okubeera nga aggyibwamu. Mukitegera y'ensonga lwaki obufundikwa bw'ekitangaala kyange buleeta era busuukunda nnyo kasasiro ono. Mu ngeri eno tubasaba muleme kutya, naye munywe bunywi mazzi, munywe amazzi agamala. Kitegera era nga muyita mu kadde ako mugenda kubeera nga mufuna ebirooto ebyenjawulo bye mutajja kubeera nga mumanyiiko ku kiwa bivuddewa. Mu ngeri eno tubasaba muleme kubyekwatako, muleke bijje bigende, kubanga bye bimu ku bijjukizo bino eby'obulamu bwammwe ebyakasasiro kammwe ow'emabega oyo azze afukibwa eri obutafaali bwammwe okuva mu bujjajja bwammwe bwonna obw'emabega. Mu ngeri eno tubasaba muleme kubeera nga mubyekwatako, naye mubireke bigende amakubo gaabyo, kubanga bijja genda. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiri kutereezebwa. Emibiri gyammwe girina okulongoosebwa ku nkomerero y'ebiro, era nga kino kya muwendo. Abaagalwa, temwerabira kunywa nnyo mazzi, munywe amazzi agamala, kasasiro eno asobole okubeera nga ava eri emibiri gyammwe mu ngeri yonna esoboka. Mwewale okulya emmere ezitowa, mugezeko okulaba nga mulya emmere eyo ey'obutonzi. Junk food mumwesonyiwe abaagalwa, mwesonyiwe ebintu ng'ennyama, mutambulire nnyo mu bibala. Kino kijja bayambako mu kubeera nga mulongoosebwa mu mibiri gyammwe. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.